Mukulike ya habi mkwana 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 ito mwulide nga chayine kona rebo Nadduli wanene wovlenzi uwedu wedo nga yombaka wendo mkwano umlonde ayagale nyaba ntibatenga binji vya bakulide mkwano njagalo vede nga tete yongido kubeda nga tumwe yongezo kubeda nga tumwe ilevi kami vitu njibi ya tugamba nawe usoro kubeda nga te ofunamu chimu nawe chote kama mkula programe neba winakore sunday ne kumande saa zibeda tano zenyene ezo chile kubeda nga kubeda nga time yo ezo so kubeda nga te ojidaba itawe tuwa mwulide nga kona rebo chayine vigambi ya tugamba neka sokatu uvidela chichi ekisinzo kubera nga chimu ku mabanga chiwangaza omukwano gwe govaye batanika paka katwe bali ne mchala obane madamu kuba tugaye bagenda mu myaka aga nga bachali babiri Hajji kizo kubera nga chiwangaza omukwano gone Hajji ekiwangaze sa omukwano ogutali gumu obo gutali gwangerezimu obugumikiriza okusonyiwagana okusangana mu ekitiibwa okuwangana enkizo bomba katuwangana enkizo yeruwa to tomalaga veri namusambye musambye akabuta akato mukoze bwenti ebyo byonna byonna byondobo bizingiramu biyingira ntwe bobango obireze biyamba okuma buli kimu obufumbo kibufumba kibukuma mulimu wokolera kigukuma mikwano jojolimu chijikuma ekikacha mu okikuma mukikuma nemu ndabo munga amati tujja kwenkana kana na bisiki era kati ezenkana kana na bisiki tezaka chokola kanti bubono okubo omuliro ngolo okukomisa bisiki era osokoleta oleta yo butono tono obuna gukwasa najyo bisiki biloko bikwato omuliro neto no gate kiroddo bweki na kino bweki ngabile byo kya broker no saza akabiri sine chikolera kaino ebyo bivyo koleji ntwecho negu kasta ebyo byewa obiwadde balo obiwadde chikacho obiwadde mikwano jo obiwadde komirimu bila ole bide nyinga so sigama ati ojja kubera wonga tosanze kizibu tayibu na mumbo ah atake kiti kisuka baba manyi baina kubera mukwano mwene taji wobo ina byo sanze mukwano obusungu buno bumalawo abamu bakuba andi ekyato kuba se bwono okuba omukazi akusinga amaanyi nakubira n'omukuba olwi naye nakuba engumi zembala bano baba babeera mupiira nga basamba omupiira bakola tayikondo nomuga nti oyo omuwasi oyo ngaoyine zoole kale no n'olwekyo kwekwetoowaza okwo nkubanga kube omukyalo oyo taba na bufumbo era n'omwami taba na buki na bufumbo Hajji kiki kyojjukira nga mwakatandika obufumbo obwa omukwano ne Hajji kyosinga okujjukira n'ogamba hai kintu bwe kiti kinku kyasikiriza Hajji nalimusomesa ku kyalo oba naliwe nti ne Hajji ono ekintu bwe kiti kyeyakola amaka gali genna kugambye ye kyafuuka ekimyanso kubanga ngamba kagabwe nze nti okuleeta famire enkyamu mu maka beba abaana abatemagana bebaana abataba kitaabwe bebaana abataba nyaabwe bebaana abatemagana bo benyini benyini abaana n'abaana sosi eyo gyeva ekyokulabirako jajjaffe Ibulayimu yazaala abaana babiri ng'omwana omukulu ye Isimayiri owomukyala Agali ava e Misiri n'omukyala Saala nanyini maka yava e Bukaludaaya mu Iraaka yeyamambuka Yesu nibubulabu ndabuwolabu mbaki Kanani kiri Kanani ye kiri waguru wa Iraka kale nno naye bwe baatuuka yagamba mutabani we Isaaka nti nabalonda abasirikale ne bamuwerekera ne bagenda e Kanani gye bajja Rebeka ne Isimayiri bw'atuusa okuwasa namugamba mumutwale e Misiri mugene Misiri gye mba mugiro mukyala kakati kyaleetera abaana abo efamire ezo okusigala nga zigobagana
era toyinza kuwulira oli yavaamu abaana balungi nono n'avaamu emirimu mirungi mutube yazaala abaana booba baalinga bana obatabebatyo naye kati bwoba oyagala okulabako mu maisa gaabwe kabaka we Jordan y'omu ku baana abava mu famire ya Fatuma muwala wa mutume abaavaamu Hajji naku zino twefumbiza abaana ab'obuwala kegamba n'ogamba nti asigenda kulina mwami ono kusooka kutuuka waffe kansooke neefumbize kakkano omusajja akufuukidde bakiyita batya ekyambika Hajji okufumbirwa kuno tukole tutya tuline mwami asooka atuuke mbakadde oba ate waba ngambe jangu tubeere ffenna tugende kwegamba ku byombi bw'obanga abaawaka bategedde nti Fatuma alune gundi agatujja kujja tweyanjule kirungi era mugenda ogenda okutuuka awo era olina bwali bakisa ati amayisa toyinza kuyisa myezi mukaaga n'otomanya amayisa ga mwami oyo n'otomanya amayisa ga mukyala kituwe banga kihaji ekyomuntu ono okugenda mbakadde Hajji omanyi nti obeera n'omusajja nga alina ssente nga alina obusobozi obugenda mbakadde bwe naye nga tayagala kubeera nga ataatuuka anti odero ya musajja abakwagala aba alina kyakisa ayagala akibaze omuzaalire abaana bakuggwemu bonaobanga yeerogoza kakati oli okugamba nti nzi nekyakuddengeza kati oyo muwonye niyo bwana bwange tagenze na bwabuleseewo nenga omusajja omutuufu alina kukola ki Hajji omusajja alina kukola ki mwina okubeera ab'omukwano ogumukenda kugaja omwina kyalina okukola kwe kussa ekitiibwa mu mukyala we n'okumwagala naye ate okumubala nti muntu si ddole waka si mubbi si muddu bintu biringa bwe bityo ate kiyinza okwawula ne ajat kuba tulabye bangi bano abantu agenda n'afumbirwa mukazi amukubye empeta akoze buli kimu byonna abimazeeyo naye ne baawuka n'enkeera gwe era ekyasobola okwawula n'ajat kaakati ekyo ekikireeta kiri eki sitaani yes ate sitaani alinga bw'olaba ekisenge kyange ekyo kiriko enjatika tabula olwatika mwayingirira era kyavudde agamba nti bwembanga musabanga nti rabbana atina fi dduniya hasana otuwe emirembe kuno ku nsi wafil akhirati ne ku nnaku lwenkomerero otuwe oyuulire ekyo kati sitaani woba omuzibiikirira katonda amukutaasa katonda yamukutaasaako katonda oyeraga mati kati mwe sitaani n'omugamba nti gwe seeka gwe wasomangako bimu nga atebera obibubuka ani ataasa la haula wala kuwata illa billahi aliyul azimu teri muddu aluŋŋamya muddu munne okugjako katonda kakati saba oyo akutaase sitaani oyo aleme kuyingira mumaka gammwe katonda namutegeera ddo nejja jange yali mujungute singa okwenyumiriza mumukwano oba mubufumbo weri agamaliza obufumbo bwantamanzi obufumbo nabukwa yenyumiza nze obufumbo Hajji gwe kiki wenyumiriza mubufumbo anti kakati sooka okitunuulire nyina abaana bange kakati bino omu yabuze emmotoka okutwala maama we ne mwannyina bagende balabe muzzukulu wange eŋŋando gy'asomera kubanga ku viddi lwaki ekyo tikyeyagaliramu yamba okuzaala kufuniddemu ezzadde n'ofuna efamire kubanga teri kibi kufuna bya bugagga nga tolina bw'obitegekedde bw'olabanga bali kulema okutegeera oganye bagaanye okutegeeragana gwe temaate mbakekeeyo buli omu omuwekekeye gwe ekintu kyokiteeka emitwetwe baligenda okukijjayo mu keese nga buli omu alina omugabo gwe tetogenda kusanga nti ate gundi yatemye gundi
Seno yogeda akantu ako kalambulira abami abatulabe sawe no omusajja ina abana bwe batyo akola atya yabana bana abategeka abana sagala akunganye mali ngabo zino zenda bakuba dreke eziringe bijanjaro nazireka bwatu bwali zireka honga tazigabanyiza ne wasema gombe tagenda kuvunda kubale senkayana atayinzo kuba nasula yo mwaka nga kubano omukaga wasigadde babiri batinganye oluluja lulukomya olufunziza ntogera ku kintu ekyo abasajja bano balaba Hajji bazaala mbaka za abenjawulo bayinza okwaga ge mukyala ali mumaka naye nga tomanyi baana bbawo baalina eyo bbali laba ate wekutuka okubeera nga Allah najjulira omwami wo n'amutwala laba ate ebaleeta abaana abaana bano gosubidde abaana bano kati gubembanga nze babandeetedde bagenda kusanga omugabo gwange nga naguwandiika dda wano kubanga gwe ne bomyuka amaaso teri ajja gabana kyawo otudde ati ana myuka ari kati omukyala ata abana ogwa bafu abamanye ebintu byabana ebagenda abaana ayakuleeta wano yabazaala naye gusooka otunuulire bwe bagenda okusoma ekiraamu kino kyagundi bamuwa kintu buni yuno kyagundi ogulokokana nga emaali ti awasigadde awo ekyo kisigadde weewooyo atudde awo Hajji kyavunaanyizibwa omusajja okukola ebintu n'abikweka mukyala we mukyala wasanira amanye buli kimu omwami kyali ati kaakati enkuza brought up charity begins at home oyinza okuba nga tomanyi mukyala oyo kyenda kugamba isooka omunoonyereze kati Hajji mukulaŋŋanye mwe kyekyo ekyokulaŋŋana tekijja wa tekisuka kaakati gwe bw'agenda okutunuulira n'agenda agwa ku bugagga kati ng'owo n'agamba nti baŋŋambye tibaze wange yazaala omwana egindi olwo ayagala agenda amutte o aiza ate omwami we asobola okutwala ebyobugagga agenda okukkakkana ng'amaka gali asatu agalimu ebiraamu ebyagaba ebintu ebyo kakati awo olikolawo ki wa bwakifuukuza n'akigwako n'akuwa akatwa kimanyirazero kigwako oba tekirina kubeera mu nyumba kuba wakigwako mu nyumba asobola okukola ki okubaka n'amanya nti ekiraamo kyonna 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 kiba kyama kize sekurese kati mikwano gyo oba okigenda okiteeke mu bbanka ha Allah akujjudde tetutegedde kiraamo bwe kirimu bbanka naye temanya nti gundi yafa si kilayenti waayo nga mmale jajja n'ebyaba ti abange mukuŋŋaana abafamire mbawo omugabo gwammu naye Hajji bali mutereesa ebiraamo byaffe tebasobola kukyusaamuko ati ate ng'oleese bukopi toleeta bukopi buyaye yaayo obwo yes. Hajji ngambira omusajja asobola atulaba essaawa eno ategekera abaana Hajji kati bwemutu yenawe omugamba ekigambo amanya ki kyotegeeza Hajji kaakati emyaka gye tuwangadde ku nsi tugirabye ne bakitaffe tubadde nabo bakoddomi baffe tubadde nabo basengaffe tubadde nabo bajjajjaffe tubadde nabo eryo lyessomero those are classes buli eri kyenajjayo nkirina wano kyendaba nga kiri applicable kisobola okukoleka kyafuuka paati yange kyenalaba nga ekyo sijja kukisobola ekyo nenkireka kale no n'olwekyo bwe mba nga mutegekera abaana mubategekere naye mukyama era nabyo tobibalaga bayinza obinywerako omwenge ne bamuweerayo akatwa n'ayitira eyo Hajji ebintu binene no babigaba okusinziira ku mwana omukulu oba okusinziira ku magezi g'omuntu ati kaakati bw'obigaba
nori gola bomano mukuru wa mukwatiza akonga akola amaka e yali first donation ngondanda bakujja bugaba bubalirira chiwawuri atuno bana kana kana katwa mtu owe miyaka 10 asigadde nawe oteka muti wana kulira asajja kule aba yedabiridde atya ni abara kubanga obuli soba sivieta ka kakati olumbe esho kachansi kyaki sebeti atiba mpitira abeshika ani bana bagamba sha nze byange kanzi nywenzi li abana bali koleza abwe me ndekatonda bato yali tukoze na atu sindika ku nsina atu leka bwatyo ne yele na yatu labirira Elasha abudda gamba nti buli family abantu abalimu ne riziki ya buli omu agisebera nawe sizira ku bantu boli Osisinkaga n'omwami w'abaana 15 webali abakyala babiri naye nga bali ekyenkyane ekyemisana n'ekyeggulu n'obasanga nga bali aba babiri naye ng'ate bali akimu kubanga anti atate riziki agiyise kwani ar risk maksum eriziki ekyenfuna kino oyagalana n'akifuna era kyobola abantu kusooka tunulira abaweredde nnyo abaana bebagwayo masomero nga baweddeko yeyongera obugaga lwaki ate obanga takyafulumya fizi lwaki tagagawola ne zaali zaabali gobera kayateeka custodian otubuulidde mukwano nga tumaliriza Hajji njagala obeeko ebigambo byompeera omuntu ali mu mukwano essaawa eno nga mufumbo kaakati bafumba bannange mwena kubanga siri mugulu bazadde bannange mwena kubanga siri mugumba bakulu bannange ffenna ne bazzukulu baffe era kati nze mpeerera bazzukulu osalira nnyo walirabe kazzukulu kange akomuwala akafaanana naye ng'oyinza n'okkabala nti kampeewo so ng'ate kali kanyonyi kale n'olwekyo no kyevudde bakugamba nti ebitundu 75 faces zikolwa bakyala kaakati olaba empewo bwegenda mu nnyonyi gundi omumanyi tyo ngufondoki kale nno abantu abo ne tubalabirira ekyenkanyi bw'obanga n'abaana awaka tubasosola kubanga bano bajja buzi ateri muzi buli yonna katonda yamuleeta katonda yagamba eriya tutambula nkujje mu isirayiri wano nkutwale wannamwandu eyo gye nakuliisiza kubanga enjala yali akugwa okumala emyaka 7 naye namwandu yaliisa omwami oyo eriya era ekiseera bwekyaggwako ng'emmere erabise malayika nijja nemugamba nti kale imukoddeyo enjala ekedde naye oli kiyamugamba nti kaakati okolanga bwotyo kubanga yamugamba nti si bikakasakaako akeŋŋaano n'ak'omuzigo nenkubadde ŋŋenza okolanga bwotyo paka katonda lwali kujjulula kale nno n'olwekyo nno okulabirira abantu abo kyamukisa gye tuli kubanga ne bwonobanga buli kanaku olya kiro ya nnyama nga tolinaako waka muntu mulala era ogenda kutuuka okufa nga amaddu tegaweddeewo Okay, Hajji ate kyoŋŋambira omuntu ali mu bufumbo ng'ate yayagala kubeera nga yawukana n'omwagalwawo ekyo ne mu kitabo kya Mose ekyamateeka mu ekiri tibanaabeeranga babiri ng'omwami akyaye omukyala amuwandiikiranga ebbaluwa mu butongole sikugenda bugenzi oba omukyala yawulidde nga tebakyakaanya n'amaka naye awandiika ebbaluwa bagitwale waseeka tizengize eki ŋŋenze kale nno ekintu ekijja kukaaru olwokkakibwa olwekyo ekiba kiguddewo nga tekikyali amendebo naye bwekiba nga tisi kyekyo biri bulala buno kasoli tizi ezo tuzigumiikiriza era nituzita
Hajji ate kyongambira omuntu asuubira okuyingira mu mukwano yeteekateeka kugamba nti kati nnoonya mubeezi oyo ayeteekateeka mu ekyo Bayibuli yatugamba nti oyo ayambala ebyokulwanyisa ng'agenda mu ddwaniro si ateekeddwa okwewaana oyo ayambala ebyokulwanyisa ng'agenda mu ddwaniro si ateekwa okweraga eryanyi nti nze muyahuda tugenze bakola kino naye ava mu lutalo nga yeeyambula by'ayambadde era oyo yatenderezebwa kakati no naawe bw'oba oteekateeka kugenda kuwasa njagala okimanyi nti ogenda kuleeta emyoyo emeka ebiri girindirire era ogenda okuleeta amayisa agasukka ku 20 abiri agago n'agooli kale nno mu kaseera kokukola amalgamation okugattagana okwo okuggyawo ebyo bivaamu obufumbo okusasika bw'obanga teweegendereza nakukitegeera kubanga omuntu gw'otaakuza gw'ona omulowooza otya nti anaalowooza nga yakulira wajjajjaawo buli omu bamuleeta bubwe kale n'olwekyo no muteeka okubanga olina okugumiikiriza ku mbeera eyo eneeba eriwo mpeera ababaka banno obugambo bwowa abantu b'okulembera nga tumaliriza obugambo bwowa Hajjati n'akayimba k'omuweereza kakati Hajjati sijja kumuwa luyimba wazira ng'amba abantu byensomesezza nga biyise ku bufumbo bye biyita ne mu bukulembeze bw'ensi betuteesiganga nanze akulembera naawe gwe nkulembera oluggwanga terijja kubeerawo bwetayagalagana bwetasaŋŋanamu kitiibwa bwetaagalizaganya kati gundi yafunye ekintu gundi n'opiikaana n'ogira bodere togenda kufuna bintu byonna kubimalayo mu nsi oli yagamba nti laba abaddu bwa Katonda bambadde naye newakubadde bambadde tebayinza kwambala okwenkana amalanga ag'omutale nga bwe yagambaza byono byonna ebyengoye zino zemwambadde ebimuli babijja ku malanga ga mutale bimuli bya nsiko kyafuula n'akikuba n'akikola mu lugoye kano toyinza kubimalayo bannaluweero ne abantu b'e Buganda mwenna naddala Buganda efunye enkizo ey'okuyingiramu abantu abangi abatazaaliddwa muno abatuzeemu obuzi muyiga okusengejja okwenyumiriza n'oyo gwogedde okutwala kubanga amayisa ago gandituviirako eggwanga lyaffe okugira ki okufa nzegambadde nkubiriza abantu nti abange muwasa abakazi muzaala abaana togezaako kuwa mukazi wokkerenda kuttira mwana mu lubuto ekyo ogenda kirabanga tugenze mu maaso ga Katonda omwana oyo ng'alaajana mu maaso ga Katonda nti oyo yaba tagenda kubanga yanzijja mu nsi nga sikuweereza ebirungi bye yakola by'oba owanze ye amanye gy'anaagenda era ekyo mu kibi ekyo omukatuli kyakiyita saakiririgo nti mubyona kubadde abasosolo tebasonyiwa ne bapaapa basonyiwa ekyo kirika kisonyiwa okugyako Katonda Hajji nyonnyola ababadde bakulaba essaawa eno obabuulire amannya go ebitiibwa byonna bannange babitegeere kaakati bannaluweero bammanyi amannya gange nze Alhaji Abdu Nadduli omuzira mpeewo jajjange yekijja embazzi atwala ekika ky'empeewo ffe ebika ebyajja n'ekintu nga tuva eyo mu nsozi z'ebugisu naye nga twatukako ne mu Ethiopia netukomawo wano era ffe bananyini kuzimba bwakabaka mu bwakabaka bwa kintu ono baffe aliko ye kabaka owa 36 yes era kyemudde gamba nti buli lwolabanga ku muntu ava mu isitaani mwagale abo bebamu ku bajjajjammwe abaasigalayo
Mera chibobora wanga tufu wana gana. Omugisu nga yayi sao. Nga kubiki chete inga gu. Omanya tuyo omugisu. Uwe bale nyo. Na yate buwaito murugu wala. Uwe bale nyo. Okay. Mkwana mlonji Hajji. Inaduli. Oba honorable Nadduli watu wade ku program ya Feni ya Pilo Talk Show. Nene wazabe nkuza na yoba nangi. Philip kukamela awamune Umar kukamela mkwana mwemsenga. Atenga ni my editor Bambi Kim. Nene mkwana kwa dangato kule mlonji mlonji kwa dangato uteka teke chifana nchilo. Nechibe dangato chinyumila wantu. Atene nene wazade wana luwe rubo naba na wovle nzo kwa danga magala nyo Hajji Nadduli. Bana mbele kwa dangati mtufu maga depako chine chino chatu. Mbele dangati mtuku midepaka na fati. Wetu mtu usekone nitu mina kule mtina gamanize kupio talk show kwe mfida kupio talk show siva kupananga balaba shono online ku Facebook, ku YouTube na mimukwana mwebali ala wede ngatama pia chemsingo kupeda ngate mwaka nitu mina kuhaji wangi banango mnonji na yungu tumrejo mkwana kupeda ngato njagala umami kakumba wadu kupeda nga wante gira mkwana mkwagala nyonyonyonyo nange nitu mina kule mtina gamanize kudeuta kwe tufia tujiva kumpaka mpaka wala katubaka izachile chilonji musule ulonji mwela ba.